Tusoke tusime ebintu byotuwadde banange ngalo olw'ebintu bino omwana w'obulenzi Daddy. Okusinziira ku bintu by'olese mu lujja luno n'aba mulyazaamaanyi atokuwa omuwala omu nkoze enteekateeka nkuteekeddeteekedde omwana w'obuwala naawe gwe ngenda okuwa ng'akasiimo ekyamazima banange munkubira engalo Data mpulira nalabye kulw'ebintu obw'obungi bwabyo kanteketeke nkuwe meidi ogende naye tata yomwe DJ bafanagana bawo nawe kandi DJ bwe netegereza meidi wawo ne DJ bandizaala minisita ddako oba presidential divisor tobanga oyogera kufulufika kata gwamwogedde kale oyo gwamwogedde kati mwana mulenzi Senga. Ekyamazima senga. Nzikiriza. Abakulu. Abewange tukubate engalo z'abakulu abatutumye. Senga gampita mu ofiisi yo ate okutuuka ewa taata. Nzikiriza nkutegeeze nti abakadde abatuzaala ate bakutte mu kawaligo. Ne bajjayo ate ensimbi ezabaddemu ezitabalika. Nibasobola okubaate nga bateekateeka ebintu bino ate bijja bakulu mpulira taata baatugambye mu bungi bwabyo oba mu butono bwabyo senga mubisiime era abakulu batugambira nti abakadde be bakoze omulimu guno ffe tetulina maanyi tuli baana wabula abakulu be bakoze kye bakoze ne bagamba nti abakadde abatuzaalira omwana kabagende nabo bafuneko kye bafuna senga nzikiriza nkutegeeze nazzikulu bwetwazaalanga omwana bakubuuzanga ozadde mwana kiyite kasukaali mpulira mwana bakulu bwe bakitegedde senga baleese kasukaali ate ng'ekisinga obukulu mu yonna baleese kakira anti kakira obutatuuka abewange katukube engalo za kasukaali ka ate yabadde akola emirimu emitonotono taata bagambye tuwadde emyezi ng'esatu ena etaano tebagala kuddamu ate mugenda kudduuka omupunga baguleese senga guno omupunga ate ng'ekisinga obukulu mu byonna taata nzikiriza nkutegeeze nti maama atuzaala mukyala mulimi era nga eno emmere omugonza guno omugonza ngalo mpulira maama yagutemye ku mbirizi w'ennyumba senga omwana omuko byonna birabo byo omuko w'omuluggya omuko jangu ate nawe ofuna ebyobyo omuko w'omuluggya luno sembera ate omuko omukulu taata tugenda kukola bwe tuti iye twandifunye kafaananyi ate omugole ne bataata naye saagala situla bakulu katole bwe tuti bakanyama tukwate entebe eno egende wali omukulu afune ekifaananyi ne bataata sosooka okole ku muko omuko atuuse atuuse kale mugitekenga wali eri omuko jangu nzora jangu omuko tumugyemu selekta jamu niye bwoba okijjamu kyegendereze teyina paapa eyinza okusiiga kyogo
Katrina Dasta. Tugao. Ogeda kuimilida wali, mwefacing mbwe muti. Kati mwefacing wati, omuko ule. Nanyo. Kari, soko jijet, echitalia, edinuzila? Aha, chedonji teri, yukati kwasa omuko. Tumude mawe, kakwasa omuko. Mugende singa nkukwasa enkoko eno nyoko ukiriza era nga nkusaba ukirize omunkwase abere mukyala wange omutongole nkusuubiza okumukulaa mulungi ne mu bubi paka Yesu walijja. Olaba kwa dincha. Sirongo. Zali. Cochino, it's in the city. It's in the city. It's in the I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kubenga ukata kiliza kitu sabie. Fibi tukena kuda kuwa nanzola imaweka wini tibi. Atukua tiye tata kukia ulongi nga tura. Besti wa nao usulo kuwa taka utachina uzivu. Tato liwa demo kwe tulia. Tufuna yo kafana. Toso wana kubata atu. Toso wana kubata atu. Mkaka ya lima vega ya kutu. Yee, agenda kunyeza. I'm going to go to the house. Tata byonna na